Ogeraageranya okulonda kwa kamyufu ka NRM akaakaggwa n'akakakubiddwa leero waliwo enjawulo nnene. Akalulu k'ababaka ba Paalamenti akaakubwa ssabbiiti ewedde kalimu emivuyo mingi omwali n'okuyiwa omusaayi wabula okwa leero nga balonda abanaakwatira ekibiina ki NRM bendera ku bwa ssentebe bwa LC5 ne bammeeya b'ebibuga abalonzi tebakujjumbidde nnyo. Bwetutuukiridde abatunuulizi b'ebyobufuzi okunyonnyoka ensonga eno Okwefulira baliko bye batugambye. Omutunuulizi w'ebyobufuzi Sente atutegeezezza nti akamyufu k'ababaka akaakaggwa kayuza emitima gy'abalonzi nga y'emu ku nsonga ebalemesezza okwenyigira mu kaleero. Nagenze okuva mu kalulu kali ak'okulonda ababaka ba Paalamenti nga bonna beeyuzaayuzizza obulere. So eddoboozi eryawamu okukolera wamu ng'ekibondo ekyo kikirabika nti saawa zino kikyabeesambye. Paka nga bamaze okuddayo ne bagonjola omulumulu obavuddeeri kati saawa zino tebasobola kuteekawo omuzinzi ogwawamu okukolera wamu okukunga abawagizi baabwe. Ategeezezza nti ensonga endala eri ku beesimbyewo kubanga bano enfuna yaabwe ntono ng'akalulu tebakataddeemu ssente nga bannaabwe ababaka ba Paalamenti abaakavamu kaabwe. Okubeera nti abantu abatera okwesimbawo mu gavumenti zino eza wansi batera okubeera nga ensimbi zaabwe njabayaba. So okulamu omuzinzi gw'ensimbi abalonzi tebalaba nnyo kiki bafiiririra nti abantu abatera okubavujjirira ne bajja balonde babeeko nabo ke bavaayo nabo saawa eno abantu abo tebaliwo. So okubeerawo nti ebbula ly'ensimbi eriteereddwa mu kalulu kano okutafaananako nga kababaka ba Paalamenti nakyo kimazeemu akalulu kano ebbugumu lye twalaba. Nsanja agamba nti obuvuyo obwali mu kamyufu k'ababaka yandiba ensonga endala eremesezza abalonzi okwenyigira mu kano. Buli efujjo lwe libeera mu kulonda violensi yonna kiviirako omuwendo gw'abalonzi okusalika. So buli efujjo lirineeyoleka ne bwe lineeyongera kakabe kali akayuuka bonna buli efujjo lwe lyeyongera efujjo liviirako omuwendo gw'abalonzi okusalika. So okubaawo kw'efujjo mu kale akaasooka kiina ekiina kinene nyinki kyakoseza okubeera nti abantu bajjumbira akalulu. So violensi ereeta lwevotatana. Abeenyigira mu kamyufu k'ababaka ne bawangulwa akaleero tebakeetabyemu okusinziira ku Nsanja nga ensonga endala lwaki akaleero tekajjumbiddwa. Abantu bano bwe bavudde mu kulonda kuli okw'ababaka ba Paalamenti ekintu kyeyolese nti omugundi mmeeya waati oba ssentebe waati yabadde awagira gundi kati abamu abantu babatwala nti baagudde ne bali oba baawangudde ne bali kati abaagudde ne bali baafunye obusungu abawangudde ne bali bagamba kati taffe tukibalekere. So kati bazeemu abaana n'ebyana abawangudde balabanga bali beebaana abawangudde balabanga byeri byebaana. So amaliriza ng'agamba nti enjawukana mu kamyufu akaakaggwa yandiviirako abasinga obungi okuwagira abaneesimbawo ku bwannamunigina oba independence era nga yandibeemu ku nsonga lwaki n'okulonda kwa leero tebakujjumbidde. Era tujja kulaba bangi bagenda kulunguka bawagire bakandidati oba ababaka abana babasimbiddwawo ebibiina ebiri ku luuyi oluvuganya gavumenti. Omululu n'okuyombagana n'okulwanagana kwe bayolesezza kyakosezza nnyo obumu bwabwe. The center will no longer hold. Abantu bano tebagenda kukolera wamu nga ttiimu bagenda kweyuzaayuza. So obulere obwo bana babeeyuzaayuziza bugenda kuyambako mu bitundu ebimu ababaka b'oluuyi oluvuganya kubeera nti bawa ab'ekibiina bennyini baali tebakolera wamu abakakiiko k'ebyokulonda. Twalaba nti waliwo enkambi eya ssaabawandiisi. Okwenyweza n'okweyuzaayuza mu bibiina bwe tunaamaliriza akalulu kano enkola y'ebibiina oba ebyebibiina bino abikyalina amakulu. Kanso ni wameri lwetubaddeko wano mukuwumulako nasembe egyokoze nti awareness ne participation erabika nga eyeyongedde eyo kiyinza okulabikira mu balonzi naye ate consistent okuva eddala ndowooza mu mwaka gwa 2006 ababaka ba Paalamenti 53% mwaka ogwo tebadda eno kuno kuwedde batulaga ebibalo bibiraga oba 83% tebadda kiraga kifaananyi ki bwe kiba nga abantu abamu babasudde ettale abantu baagala musaayi mupya oba balina bye beesasuza nga baagala enkyukakyuka kubanga tubadde mu kaluka tubadde mu 2016 okuva lwe akalulu kaggwe ng'abantu wuli abaga mulundi gwe twagala nkyukakyuka enkyukakyuka gye bawaliira yeeno nga beesasuza oba baagala kulaba ku musaayi mupya. Ekyokera ddala mbaddeko n'omukulu omuleero nga sinaba kujja wano n'agamba nti
the president Museveni fe miaka jaffe yajibuka ne yajibuka ne jine jiriko kataje jisobola nti botunira Uganda ngabwero byobufuzo byobukulembeze mu Uganda waliwo stage yali suppressed waliwo stage yali suppressed waliwo omujiji oguta kola bigwali nakola yesonga lwachi olwalero mu Uganda tu president alikuwa tumuita jaji era na yache nyumiriza mu Twitter abaziku yakakasiza nti jaji ate ye Bosco nti yes era yali amugano echa Bosco yali te yambabilira kuba teri publicity mbi avubuka bamuita Bosco ngate ye nga Bosco yaganja ku TV yes so nti jaji na mwesimbye kati gwenzo kuita the closest contender muzuku kati ya wakati yao batata be madenjogera konti there is a generation escaping bolenso nganti mu Uganda tetuna democracy bafite naba kutuka ku level ya democracy okusesema no kuyingiza abakulembeze ndi wanwe tuli kati abakulembeze okuyingira no kufuluma factors nyingi atinge zisinga muzo siza demokrasia siza kutwala gwanga maso siza fair play eziingiza abantu muchi mu system ntitute ko kutwa ku level nga chetuita meritocracy ngo kugwanira chechisa awo omuntu simu bukulembeze webye bufuzi bwokka nene mu system zo nokutwaliza awamu nti Uganda wetuli olwalero abantu banji bali mu bifo mwe batalina kubeera abakulembeze banji si tebaina kubeera bakulembeze niyo oluso oluwo kuba enkokola zaabwe nzito nene zibasobozeseza oluusi sente oluusi connection oluusi mbeera ziriwo kati ebibyo na byonna ndoza fatigue eyo oba hangover eyo etandise okukula na dalanga omulembe guli gwe babuuka gwe nkunyonyodde gwebase naye kati ate bana abavubuka jukira omuvubuka yenna fabasoma bible yakugamba nti the glory of the youth is his strength nti ekitiibwa ky'omuvubuka ge maanyi ge the glory of an old man is his gray hair nti ekitiibwa ky'omusajja omukadde zenvi kati omuvubuka maanyi era statement eyo kyolaba ekolera nnyo abavubuka nti people power kati abavubuka bangi oluwo tuloto otungi batandise okulaba nti naye ndowooza naffe we have a stake in this country tulina omugabo mu ggwanga lino tulina obuvunaanyizibwa bwe tulina okukola ku levo yaffe gye tulina nti kati kana akalu ke tugendamu abantu bangi bagenda kukenyigiramu nga bavubuka era bangi n'omala osumula amasimu n'obuuza baani ku mmwe eyo nga mwali temulondangako naye nga kuno okulonda okwesunze ng'embaga ya Kabaka bajja kugamba nti tuli bangi nnyo lwaki nti eyo metamorphosis etandise omulembe guli okuggwaawo bano ne balabanga gapu weri ne bagamba ku lwaki eno gapu tetukola ki nze mbadde neona ne bwekyakulanyi sente mu emirundi mingi naye olwo situwa tutuddawo nga tunyumyamu nakola statement jayagala ennyo okola nange jenda banti nabagamba naye mmwe mukimanyi nti nze ndi product ya system nga kyategeeza nti mukimanyi nti waliwo abantu abali abaakabye ennyo okunsinga naye olw'okuba bammibwa emikisa okufeya okukompitinga fairly mu byobufuzi nange nenzaalibwa that is a kind of arrangement ndi mulimu n'abavubuka bangi tebaali badde baali mupalamenti abaali baga kubeera mu kanso kuteesa nga bakansala nga bachairpersons naye kati bangi bagenze okulaba nti waliwo gap gye njagala okulowooza nti teyali deliberate naye ate gye ndowooza nti edabika yali deliberate olwa byebufuzi ebibaddewo nti waliwo brainwashing n'okuziba amaaso n'okulowoozesa abantu nti mulimu abaatondebwa nga be bakulembeze mulimu abaatondebwa nga be balina okwolesebwa mulimu abaatondebwa nga be balina otukulembera abalala temusobola kukulembera kati ebyo ye system kyatandika okulya abantu nga batandika okugamba nti ku luno twagala enkyukakyuka ku luno tetwagala nnyo bakadde ku luno tetwagala nnyo bakola bwe bati ku luno eyagikwata kati abantu batandise okumanya nti politics oba ebyobukulembeze n'ebyobufuzi bibakosa n'abakulembeze naddala kati ffe nga mu kisinde kya people power kyetuyita okubuusa tulaze nnyo abantu nti decisions oba okusalawo kungi nnyo
kuba kosa kibaba denga bateba manyi era abantu abasinga bali bagamba na ne mu churches nze ndi mu church era tuina ne kibina kya basumba balamba kitanze tuina kibaita Operation Arise Church na ave dini baba denga baloza nti ebyobufuzi bya sitani ebyobufuzi bya buyaye ebyobufuzi bya abantu balemwa oba abantu bali eyo naye with the time era kyemanyi ne ku presidential candidates abagala okwesimba aspirants kuliko abasumba bangi bwogena mu parliament parliamentary aspirants abasumba bangi mu bavubuka nti kati there is a wake up call abantu batandise okuzuukuka abantu batandise okutegeera nti twetaaga ne tulungamya ebyobukulembeze ebyobufuzi bwe tutabikola tugenda kusigala mu mbeera gye tulimu okutuusa nga oboolyawo tuvudde mu bulamu bw'ensi Haji council wa Mary agezaako tukizisa nti waliwo enkyukakyuka eyagalwa ayogedde ku bali suppressed. Should we assume nti abantu abali suppressed be bagezaako okuleetawo enkyukakyuka eno era mu bo mutusuubira okulaba ejjengo ly'abakulembeze abajaga okugamba nti paalamenti okuviirira 2006 ebadde ng'esuula abantu abasoba mu 5% oguwedde gwa 2016 okulonda almost 83% tebadda mu bano abali suppressed mwe mugenda okuva abavubuka abakulembeze abajja ne new chapter era ekyokukola bakimanyi kubanga for the first time nabadde n'omu ku bakulembeze munnabyabufuzi eyasookera ddala badde nga nabo one week nabanga naye tebakkiriza nti mu kulonda kwa kamifu kano ab'ebibiina ebirala bakwetabyemu era nabo bavunaanyizibwa kyekanyi kufujjo eryakabaddemu nti abadipi waliwo gye balonze Luweero abadipi waliwo gye babalabye abannuupu nga balonda emukono naye nabadde namukulu Kingida Ogulasis nakkiriza nti walabye abeNUP olw'okuba twagala oluyitawo enkyukakyuka bazze nabo mu kalulu kano oba kinyumu simanyi ate kinherete ne mu Amerika bibaayo ali bali suppressed bebagala oluyitawo enkyukakyuka era ekyokukola bakimanyi ekisooka kya byonna ne misikanya na muganda wange ekyokuga nti abantu bali suppressed yes kunsite kuli kimemete kya dembe byakomeredde era obujja ne baga nti tambulira ku kono Mkampala olumuto ina yokozi Jennifer yatuonya tebacha asasulira eda tewasula nga nabuchupo bonga bakulondesa ne bonga nga wote wakolirwa ocho se ebu yinsi je tulimu so buli dembe libako na yokutwala mu ze bwenne bwengera giranya nganze wenne tegerereza nga toyinza kusala ho kwani na abera mayumba 10 ewa ubu umuru kubu mutongole abantu bonnanga amini ya balonda ati yali akisikidde ku obote ate n'obote yali akisikidde ku bakabaka ne kabaka naye bonna baali bami ba kabaka nga yabeerondera okujjako mu 79 ne wajjawo kye baayita mu mivuli ya UNRF ne baga nti abantu beerondere ku bamayumba 10 kyali short lived but the credit y'abamayumba 10 bagiwa binayisa Amini yaleta ba mayumba 10 nenga amini ba mayumba 10 yaberondera ye binayise ya wabantu omukisa okwerondera ki naturally short lived kati banabe naremwe bajja mu 86 ne bajja n'enkula y'obukiko bw'erusi n'okusimba abantu ku migongo bwaberanga bu RC nga tu AR resistance council stroke committees okukola y'okwerondera wano neyitandika era nga abantu basobola okubazaako oba obutabazaako for example twalina okulonda okwasooka mu 86 fe abaali eri ekitundu ekyali kyasalwako mu gavumenti ya Kigongo twalina okulonda mu 85 ne baba n'okulonda mu 86 ne tuddamu ne tuba n'okulonda 89 wonna mu Uganda ne kuddamu mu 92 ne bambasane ne bavaayo ng'olwo ne beeliti benwe Kayondo ba baloya bavuddeyo mu zi chambers bagenze okusimba migongo kakati briefly tulonda CM 90 okuva mu 96 buli myaka 5 tulonda president fenobuterevu jukira lulyedda president yalondebwa nga parliament tulonda abakulembeze parliament tulonda abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu terigobagana kwesimbawo ayitamu ayitamu atayisemu n'atayitamu so ekyokuga nti abantu bali suppressed balinga muli abaffe ekiziyiro newankubadde akakiiko mu Museveni ke yassaawo okubuuliriza kukola constitutional and electoral reforms kajja ne ripooti nga kagamba nti movement eyongera okwegazaanyizibwamu
tinete tudambibina kubantu kumanga abantu abasinga akichikogodo chikabigana bidandisali omuntu ogu nga yaina minority report yagante bibina bidde mwami 7 yasemba tugende nachi Nature minority report. Kakati no gantu abantu bafira ekiziro mu nkole munacho nechigira chi kakati ekintu ekya suppression nze kulwangira bila dan chiri completely chi chiri completely out abantu begazanya mtasobola okwesimba abantu baba mwagala basobola munda bwe batema mwagala tebamunda then ekyabavubuka okubanga bajumbidde ku any minute egyo n'avukadde bajumbidde for example mu 80 abavubuka abakabi baali bano ba Museveni ne babidandisali nali muto naye nga mbalaba era nga abakulu bali bobote ne basemwogerere balabira ddala nga bano abaana ki Threat. Kakati kubuli mulundi. Nene sije watandikide mbili gumu. Ngaline bamanya mushega. Baba deba vubuka ba threateninga bakulu bawe. Badete baba solo bie kwenye miaka. Nenga bakulu bawe. Bamu 7. So, echichiba deo. Na eche ndooza nti kumulundi guno. Eche inzo kubwa eche. Che inzo kukanya amu na eka tonto. Uloko mwemu 7 ya aludeo nyo. Nenga taludeo nti alimedeko nga abantu beba mulonda obuli yao aba mukoyi yadenga beba tumu bawulirira ddala nga baagala balamenti balaba kuki kunchuka chuka nga bebali ne baganda baffe bano nenga tuwadde twogera ku byobumyufu nze nyumire byofuze ebya realism ebya ddala wala byaka myufu kenare Te kaina nsonga da ya Uganda wakata abadde. Obaka paramenti, obaka government eze bitundu. Echi chukua chifana yuchi. Chukua nte nera NRM erimu Uganda yonna era kumpi kubulichari inaka abandu. Bayi nzo kubaba tono, bayi nzo kubaba chi, abanji. Teri chivina chirachi ina mkisogu. Bonala baba na baganda bange, nebo tuwa labiri ebi arisachi, nebo tu damu reality. Tubalaba wano mu Buganda naddala mu bibuga mu Busoga naddala mu bibuga ku nsozi ez'emasaba kituufu kaakati era nalabye nawe nabadde nga ndaba mukulu odongo otaabagana tukola yansineeri ewaffe gye mutali mwakyoline era ngo ne westinaire awali edipi nefudc tulabe ntitugira ki ekyo kifaananyi kikulaga nti tebasobola kuwangula nakola gavumenti eddako eyo capacity tebona jijira ki niba sana babe encouraged bagire ki kubanga with the time chovutula nga nze biri bye twayogedde ko alisi binyumirwa kujja ko sebu bwe tugendedde mugundi biri bye nayogedde ko omuntu angambye nti yadde bakibalamu bano bandi ba mwaka miro banga bawendule nti naye ne mukulu Bobi taba handling abulinzi mu ngabana ye before Tewali wubu ugama chibarama tebamuga ndi kubone simba kwa nangamba mingawa chibarama nangamba grupu ya yedi oldu. Nti kutukua tukule seno constituency nti mwaga doku babu utikira katina bajaba mwene bafuna omukisa ogu ogu baba sigulako. Ndoza Bobi ayigo okumanya bwa handlinga beya sanga yo beya jana bo na haba mwega seko. Nyechiriche mbadeko sabato wali wantu wali suppressed. Ate subira nchuka chuka sinzigu kuba president mukalulu akajja kubanga embeera yuneeraga ti Museveni ajja kawangula agomazima naye mu parliament ne mu government ez'ebitundu nange nga katerega nande agadde okuba n'oludda oluvuganya olw'omuzinzi olusoboze safa abNRM okukola kubanga bwe tutaba na ludda oluvuganya lwa muzinzi tukemebwa ne tuwomerwa entebe ne tutafa ku bantu Chovula anti sinyumirwa nyo na bano basa pressinga. Ni atokiza suppression yoga teriwo. Teriwo. Ngabo gamba tebawe banachanya kugenda kuba nkungana mu bitundu ebyenja. Na wano tebasobola kukweta ya bulungi. Kakati banabera bacha banamanyika bateri jo gambe walala. Ebi bya COVID teri aleta. Kati ekintu bwe kijja. Haji tebitandise kuno. Sebe ekintu bwe kijja. Kibako ne bichiyamba. Kubanga lwa kubatu ngabo twagambye ekizikiza kiri Kati ya msanyerze na gamara gavako wana. Mli muntu ya manji. Waluwe Yesu nganti. Ama sanyerze na gamara gavako. Ato mla nagami ya ata msanyerze gavude kunga programu efeki. Covid waluwa abajifunyemu. Na abatajifunyemu. Ni wachifule chekwa. Na yama zimagali inti. Suppression teriyo. Suppression wali ya bantu. Ateka nkubuli.
strand chigenze mwecho ne nchimanyi na mumchimanyi nga abantu bagale nchuka chuka olira te chetagisa na kubankungana era katwale twale chokolabira ko cho musajja mwera biderinya ne yateka we kibina nga bakita Kenya National Democratic Alliance Kenda Kenda tiyakuba kulukungana nga nge Kenya basomu divina byofuzi okujja ko mu mpapula za mawulire nation ne standard yatekanga mwe kiki ekifana nyiki taina ko ebyo bulubi yako kuperereza taina go yaperereza ni afuna bulure 10 yezi nabo tunulizwa ganti okumanya abantu bali banyiye moyi naba ababa nga banabaki baki ababa itamu nga bawula tebabaagala wakiri bagamba katuwoli omusajja ekifaananyi kye tulaba obulabi mu ki mumawulire tetunnatuuka ku leve eyo wano mu Uganda kansi wamere yagala kwanukula ku nsonga eyo ya separation kikyategeeza ekisooka omukulu ono ayagala okulya omugaati gw'ate agusigaze wants to eat his cake and have it kwaba ayogera ku politics wa realism okuba abeerufu okuba abalambulukufu nze naye naffe ffenna wano abali kuseti n'abatu abatukimanyi bulungi nti ebibiina by'ebyobufuzi mu Uganda President Museveni yabiweesa omukono gumu n'abigisaako omukono omulala era naye kenyi akugamba n'alagula n'okulagula nti 2 mu gumu tewagenda kubaawo kibiina kya byabufuzi mu Uganda wanatuukira n'akugamba nti DP wesirite kola ki kitegeeza akyo manyi kati nze nga eyegwanyiza entebe ya memba wa parliament na misindo akaunti bakanziriza sente emirundi ndoze esatu ez'okupangisa ebifo okuteeka mu operational offices nga RDC Kigali wa moto bw'ofuna omuntu n'ala abantu otandisa okusiigako kalangi ka red oba abavubuka oba abantu bonna webali batandise balina register book ya NAP okutandika okufuna card nga ayite nga akugamba gwe government again that kind of intimidation eyo kuyita wansi neri overt and open nze bwengenda na misu ndabankwata era sisula kubera muna misindwa kumala dachi okujja ko nga ngenze kiro ne ntandika kakuyege wange owempola nende kaba agents nga batambuza emiki emirimu kubanga RDC ne DPC ne diso kastaba manya nti ntuzi si sina intention zijja ko government senga nazina senga siri na misindo oba senga siri wa sina intention zizikola fall play yonna ino kiraba council tinamwe ebyo era nabyo byagala okukola era bikola mu bitundu ebyo easter n'ebyo mu bibuga olwawo kuwulira bu position nga balina gye bali mu byalo nga balina enteekateeka ebooza okwemobilizinga n'okukunga abantu okubasomesa lwaki beetaaga okubanga kyenkuleeta ki ekyo kyenkugamba nti mu byalo kizibu manyi kati wano mu kibuga first of all abantu baba bangi ndowooza neffe mu byalo aba operatingira mu byalo ba RDC era nze omu ku bantu abakkiriza nti obuzibu bungi nnyo obuyinza okuleetebwa naddala kye bayita social disobedience because of the work of the RDCs nti bali abantu nasomyeko ne petitions nze omu ku balwayaza abakoze petitions za NRM ezo Dr. Tango ndo iza yogerako I have about 6 petitions ze nkoledde ba clients ba NRM kwanze bwe ntuka ku mateeka mbeera nkola justice for all naye nga muzimu complaints n'ezimu eze na misindwa simu constituency yange ne ya Buvulo East era n'aba NRM benyini ba complaining against the RDCs and the police officers nti bati batugera ku suppression omuntu ayinza okuvaayo waliwo ka kiripo bote kebatera okutambuza kyayogeranga nagamba nti Museveni awanguddwa akalulu Museveni is not popular he's a refugee he's a fugitive he's not known and he, because he has shot some buses here and there killed some shot some ambulances and now he wants us to talk nga he was dispensing him off nga agamba ono taina muki mugaso nenga kugamba systems are in place court weziri kati waliwo okwogera okutali realistic nga naba tulaba bakimanyi nti kati okukola ebyobufuzi mu kibiina ekivuganya mu Uganda it is very expensive it, we lose lives people die people lose income abantu kasolangirira nti kati oli wa opposition
oboda angiride lutalo kiba kitegeeza nti n'ekibiina kino ekya NRM ekya Muganda ngono ekyenyumiriza mu kubanga beba seggwanga mu kisibo bateekwa okumanya nti NRM eba better off nga mulimu n'ebibiina ebyobufuzi ebirala ebivuganya obulungi. Nti buli kibeera kyokka nga kye kinene kitegeeza kitudde ku timebomb nti time egenda kutuuka nakyo kiveewo ate bwe kivaawo kiyinza obutaddamu. The best example is UPC. UPC luli yalinga nga ye yamaanyi ate no UPC yayikondoza ne competition ya DP. Nti fena fena mu democracy mu Uganda ddala bannaffe abali waggulu kati baali badde tebeenyumiriza mu kubanga be balina structures up to the village level nga tewali party endala yonna ekirina. Nga ate tugamba nti tuli under a multi-party dispensation. Tekitegeeza nti abali eno mu opposition banafu. Kitegeeza nti waliwo system oba embeera etakkiriza opposition kwetayanga bwe yali badde ekola ki. Nti nabo banava mu buyinza ne bajja eno gye tuli bajja kutandika okulaba kye tukola ki. Ffe twalinyumiddwa nnyo NRM ebeerene etukuba akalulu. Nga kabwenkanya, nga waliwo equal opportunities, nga ba RDCs bakolera fena, nga polisi etukolera fena, na ye nze ntuko butusi, n'okwambala maski ya red. Omupolisi najiwa, yesi kabangala biyo baku kugeyena. That is the kind of mentality, je tuti konti kate, a trickle down effect, ya geno okutu wazijuki ya bibenda bufuzi, financially, bili crippled. Baja kuga mani, iPod, tubawayo kubu kade webuti, ne generally speaking, bili crippled, tebisobola kukola activities. Ate ekyo tokinenyeza bannanyi bibiina kubanga nga mwe kugamba nti buli mukulembeze w'ekibiina kati nga kyagulanyi. Buli kimu ekimuleetera ssente bakistifolinga n'ekibanga tekisobola kati ekyo kiba si kirungi kuffe ne kubalidda. Kati omulemu tudde n'emboozi eyo Kansula Mary abaddagiza okulaga nti bali suppressed. Ye akikateleganga gati ayita abawo suppression n'akamu kubanga baweereddwa ekyanya naye ne batasobola kwegazaanya na kubuna Uganda kwade chukula vya koka kamifu kakubidwa ni chikaka sante nale mvuli kalikona kakwanga lino enyewe waba abantu ne wano abachibina chanupu nebila lebe FDC oba nebila lebe ningevi mbubi singa kula vikila mvivuga katu umulemu tudetu jakuwa tanama simu gafe kuzeo msambu nana msambu atana vili msambu satu muenda hawakunu mwabuza ibuzo tukomevu.